Abasiraamu beeyiye mu bungi okusala Eid al-Fitr ku muzikiti gwa Gaddafi National Mosque Kampala Mukadde. Abasuubuzi nabo baabukeereza nkokola ebweru w'omuzikiti guno okwenogera ku nsimbi nga batunda ebyokulya n'ebintu ebikozesebwa Abasiraamu ng'amakanzu n'enkofiira nga wabula bo abaguzi babadde ba munyoto. Ebyokwerinda binywezeddwa ku miryango gyonna era nga buli obwedda ayingira amala kwazibwa wadde nga babadde bangi nnyo era nga wano basanze akaseera akazibwa okuyingira nga basimbye ennyiriri empanvu. Munda omuzikiti gujjudde abalala ne batuula ebweru nga basheehi ab'enjawulo bagenda mu maaso n'okubuulira Abasiraamu nga Sheehi Muhammad Buwemba yasoose ng'asabye Abasiraamu okukomya enjawukana. Oluvannyuma okusala kutandise nga kukulembeddwa mufti wa Uganda Sheikh Ramadan Mubajje nga asoose kuutira Abasiraamu okusigala nga beeyisa bulungi wadde ng'ekisiibo kiwedde. Era tubasuubira okuba nti oluvannyuma lw'ekisiibo tujja kugenda mu maaso n'eddembe n'obukakkamu n'obuntu bulamu bwe tubadde nabwo. Kw'okusala kw'abatabuliki mu kisaawe ky'essomero lya Nakivubo Primary kwetabiddwamu abantu bangi nga muno mubaddemu ne ssentebe wa NRM mu Lubaga Abdallah Kitatta. Kukulembeddwamu Amil Uma Sheikh Yahya Mwanje nga kutandise ku saawa 3 ez'okumakya. Sheikh Ayubu Nyende asomye ekiwandiiko kya Amil Uma ekibaddemu obubaka bwa Idi ng'essira basinze kuliteeka ku kuweerera abaana mu masomero g'Abasiraamu. Tusobole okufuna abaana bannaddiini abalitwala obuvunaanyizibwa buno mu maaso. Ye ssentebe wa NRM e Lubaga Abdallah Kitatta asabye Abasiraamu banne okwongera okunyweza eddiini eno n'okweyisa obulungi eri bantu bannaabwe. Ate yakulembeddemu okusaala Sulaiman Kaketo ku ssaawa ya Queen avumiridde abo bonna abeerimbika mu ddiini y'Obusiraamu n'ekigendererwa eky'okutuukiriza ebiruubirirwa byabwe nga beenyigira mu butuju okukikomya embagirawo kubanga kino si kituufu. Okujjako nannyini muliro wano mu Uganda mulaba bakwata omusajja omubbi ne bamukuba olw'okumukuba ne bamutta wamala okumutta ne batematira nebalabanga ekisembayo kumwokya. Avumiridde ekitta abantu naddala mu Basiraamu bwatyo n'asaba gavumenti okusitukiramu ekole kyonna ekisoboka okulaba ng'ekitta abantu bano kiggwawo. Siraamu sitiri yautemu nabwe kityo omusiraamu bw'akola ekikolwa eky'effujjo oba eky'obutemu iyo bamuvunaane nga ye ku lulwe bwa